Abooluganda, Mukama yeebazibwe mu nsaasi funyeemu okutataaganyizibwa abaddeawo abadde akuba essimu so neevaako naye nga Mukama aweebwa ekitiibwa mu byonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Mbalamusizaako nnyo mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Musaasire olw'okutataaganyizibwa okubaddewo. Katonda omunene Sister Lukia, Mukama akunnye omukisa, weebale kojja. Yagala ogumetela mwana wange eyakola biriruli nekulula nsobola eyakola biriruli nekulula nsobola Weebale kuweereza Katonda, Sister Lukia, weebale n'okwagala Katonda. Sister Lucky Chosen, Mukama akuwe nnyo omukisa. Weebale kuweereza, nkubuzeeko naye Mukama amwesigwa. Waliwo wano ekibadde ekinsumbwamu abooluganda kye nkyabaliriza naye nga mwenna mbaaniriza yonna gye musinziira okuwuliriza n'okulaba n'okufolowinga. Mukama abawe nnyo omukisa. Mukama yeebazibwe. Amen. Ndowooza nkimaliriza. Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda. Mbaaniriza nnyo mwenna amannya mpitibwa Naziwa Stella. Neebaza Katonda abadde ekisa olunaku olwaleero. Abafuddeyo okunoonya ebbanga lye mmaze nga siriiwo, Mukama abawe nnyo nnyo omukisa. Mukama yeebazibwe. Essimu yange ebadde yafunyeemu obuzibu naye neebaza Katonda nti everything is okay now. Mukama wange Isaac Wycliffe
mwebale kuja Mukama kwenye omukisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nabinetelenyike kubulamu bwange kati kwate gabona kagabo onwanirenga omulabe bwafumule fufu oyimusa omutindo tongoba woli okubeera wakwasebo tonzijako mwoyo mutukuvu esanyu ery'obulokozi osebuca ememe yange. Sorry about that mukwano, olabye ne network yange oba iyo simanyi bulungi Sister Lukia, network yange oba iyo ngenda bange erisitede naye bwe banga teri clear mbadde nsaba ombuulireko manye engeri kinefixinga mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Yes, Kachumulo, sister bakwenye omukisa webali kusharinganga vidiyo zino webali kuweereza oyinza okuba nga toyimirira ku kituuti kuweereza naye n'okusharinga obusharinzi vidiyo zino oba weegasse ku babuulizi b'enjiri. Mukama yebazibwe. Oh, sorry dear, mu linnya lya Mukama waffe Yesu network ya Lukia tereera manyi nti olina amatu owulira kyonna ekijesimbyemu ekyagala okumusubya okutwala omukisa gw'olunaku olwaleero mu linnya lya Yesu tukikolimira. Nebazanya abantu mwenna abafollowinga, nebazanya abantu mwenna abasharinga video zino, nebazanya abantu mwenna abatusabira, abakomentinga, mutuzaamu nnyo amaanyi. Mukama abawenye omukisa. Naffe tweyongera mu maaso ne tunoonya Katonda n'atuwa ebyokusharingako nammwe buli lwe mukomentinga ne tulaba nga mugoberera. Katonda omulungi akibabalire nnyo kidde nga kisuukundiddwa era nga kyamuyiika gwe wenna asharinga vidiyo eno. Mukama yebazibwe. Amannya nga bulijjo Stella Nazzuwa. Lunaku lwa Mande tugenda kubaako bye tugabana nate ate oluvannyuma tusabe tukoowole Bayibuli etugaana okusirika paka nga waliwo ebikutuse. Abooluganda Bayibuli etugaana okusirika paka nga Yerusaalemu efuuse ettendo. Mukama yebazibwe. N'olwekyo bwe wabeerayo omuntu ng'agamba ye gwe tusabe tukoowole eggulu byebiki ebyo omugamba nga muneegwe ebyo biyinza okuba nga birungi naye nze obuyinza bumpeebwa eggulu. Kino nno kitegeeza bw'oba tosabye oyinza obutafuna kubanga era Bayibuli etugamba nti tumuyite naye anaatuyita banaatolesa ebikulu n'ebyamaanyi bye tutalabangako. N'olwekyo mukwano gwange nkuzzaamu amaanyi Katonda bwe wasabye ku majja naye Katonda bwe tusaba akawungeezi ka leero mwesigwa, amatu ge si maggale ate n'omukono gwe teguyimpa wangako gwali okutuyamba mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Nga sinaba kugenda maaso kempiseewo akalango kano Christ Church Online Church abooluganda abali wano tulinayo conference y'abasingles. N'olwekyo bw'obanga oli wano oyinza okuba nga olina nfumbo naye nga weetaaga okubaako by'oyiga tukwandiriza nnyo. Conference egenda kutandika ennaku z'omwezi nga 25 ekoma 28 y'abasingles. Omukyalo oyo ali mu background akuyimbira y'omu ku bantu abagenda okubeerawo okutusomesa n'okutuwa omukisa. Tubaniriza nnyo mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. N'ekirala nga bulijjo guno omwezi gwa Desemba tukwata kwako akatono ke tulina ne tuyimirira n'abannaffe abateesobola bulungi. Mukama yeebazibwe. Naawe akiwuliramu emirembe kampeyini eno gyegatteko mu guno omwezi. Amazima gennyini ndabye Katonda nga nnyamba okuyita mu nsigo z'ensize. So naawe
kiwuliremu emirembe ng'otwegatako tugende tuyimire naawe abateesobola tubaliise tubanywese era nga byebyo. Omukulu Reverend Henry Nsubuga Senior ajja kubajja babuulire ebisingawo naye nga keeka akatono. So Mukama bw'anaba akubulesinze togana kuyimirira naffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kale katusabe tulyoke tugende tugabane ekigambo kya Katonda. Mukama yeebazibwe nsonyiweko. Taata tukwebaza ku lw'olunaku olwaleero, tukwebaza olw'olunaku olupya, tukwebaza olwa wiiki empya. Weebale ayi kabaka w'abakabaka otukoze bulungi, ekitiibwa n'ettendo bikuddire mu linnya lya Mukama wange Yesu. Taata n'olunaku olwaleero tuzze mu maaso go ng'abaana, watugamba nti bwe tulidda gy'oli naawe olidda gye tuli, tukomyewo Mukama mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tuzze kunoonya maaso go, tuzze kunoonya kisa kyo, tuzze kunoonya kubeerawo okwo. Mu linnya lya Yesu tukwebaza olwa byonna by'otuyisizaamu, bangi b'owonyezza, bangi b'olokodde, bangi b'ozaazizza abakyala abo ne babeera balamu n'abaana baabwe. Taata twala ekitiibwa, weebala olw'amasimu gano ge tulina, weebala olw'akaddayi kabaka w'abakabaka, weebala olw'emirimu gyaffe, nkwebaza olw'abo abamaze okuvaayo, ne nkwebaze n'ekwolwa ku lw'abo Mukama abagenda obugenzi, era yesaala yange Mukama nti obakulembere abagendagenda nabo beere nabo nga bakola emirimu gyabwe, n'abavaayo Mukama Taata tambula nabo batuuse waka bulungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Taata omwesigwa bwe tugamba nti tutuukiridde amazima tubeera balimba n'amazima tegabeera mu ffe. Twogedde bubi, tulowoozezza bubi, tukoze ebitasaana mu maaso go, wangi we twesittadde, we twesitalizza abantu bannaffe Mukama. Akamwa kaffe kafulumiza ebigambo ebitakuweesa kitiibwa, naye Katonda gw'ajjudde ekisa n'okusaasira. Mukama tusaasire era otusonyiwe, tunaaze n'omusaayi gw'omwana wo. Olwo nno naffe tunaatukula, naaze emitima gyaffe, emmeeme zaffe, ebirowoozo byaffe, tuzze obujja n'omusaayi gw'omwana wo, kubanga nze mmanyi nti gwe gwokka ogulina amaanyi n'obusobozi okututukuliza ddala ne tufuukira ddala ng'ebyoya by'endiga mu linnya lya Yesu Kristo. Omwoyo wa Mukama tukwaniriza mu masekkati gaffe, jangu ofuge, jangu osinkana abantu bano, abantu bengenda okusaba nabo Mukama. Waliwo abali confused, waliwo abali stressed, waliwo abali depressed, waliwo abeeraliikiridde, waliwo abatidde, waliwo abali ku nnyanja ayi kabaka w'abakabaka, waliwo abali mbitositosi, naye Katonda omulungi omwesigwa ng'okozesa omwoyo w'omutukuvu ataziyizibwa, jangu ffenna otusisinkane. Tobaako n'omu gw'oyitako, buli omu musisinkane mu linnya lya Mukama wange Yesu. Bw'atuukiriza okuyayana kw'emitima gyaffe ffenna tusisinkane mu linnya lya Yesu Kristo. Olwo mu byonna ekitiibwa n'ettendo binaasigala bidde biggwe, Katonda ow'amaanyi ow'ekisa, omutukuvu wa Isirayiri. Abatukuvu ffenna ne tugamba nti amiina. Mukama yeebazibwe nnyo nnyo era nnyo. Amiina. Olwaleero abooluganda ekigambo kye tugenda okugabanako olw'okuba nti obudde butugenzeeko tugenda kusharinga ku omwoyo w'okutya oba the spirit of fear. Mukama yeebazibwe. Ekyawandiikibwa kyaffe ekiggulawo kiri mu 2 Timothy oba Timoteyo ekyokubiri omutwe ogw'olubereberye akanyirira ak'omukaga n'ak'omusanvu. Mukama yeebazibwe. Ono nno yali Apostle Paul nga yawandiikidde mutabani we Timothy era yamugamba bw'ati: kyenva nkujjukiza okuseesanga ekirabo kya Katonda ekiri mu ggwe. Mukama yeebazibwe. Nkiddemu nti kyenva nkujjukiza okuseesanga ekirabo kya Katonda ekiri mu ggwe olw'okuteekebwako emikono gyange. Olw'omusanvu, kubanga Katonda teyatuwa mwoyo ogw'okutya, wabula ogw'amaanyi era ogw'obwegendereza. Katonda omulungi aweebwe ekitiibwa. Mwoyo omutukuvu tusabye ojje oyongere okutubikkulira
ekyawandiikibwa kino n'ensonga eno ekwatagana ku kutya. Tubikkulire ebyebuzibwa byabwo tusomese mu linnya lya Yesu Kristo. Manyi nti ekigambo kino olina omuntu oba abantu bewakireetedde. Nsabye kibasisinkanye emitima gyabwe, kibawonye, kibalokole, kibasumulule awo wonna we babadde batidde mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Abooluganda, katandike n'olunyiriri olw'omukaaga olugambye nti kyenva nkujjukiza okuseesanga ekirabo kya Katonda ekiri mu ggwe. Omusomesa wange munnange Musumba Ssekabira Joseph, happy birthday. Nali nkyakwagaliza birthday nnungi ate simu n'ekyankalana, naye nga nkwagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Webale okuweereza. Mukama yeebazibwe. Kyenva nkujjukiza okuseesanga ekirabo kya Katonda ekiri mu ggwe olw'okuteekebwako emikono gyange. Mukama yeebazibwe. Abooluganda, ekyawandiikibwa kyaffe ekiguddewo essomo lyaffe eryaleero kitugambye nti tetwaweebwa mwoyo wa kutya olunyiriri olw'omusanvu, kubanga Katonda teyatuwa mwoyo ogw'okutya. Mukama yeebazibwe. Oyinza okuba ng'oli wano ng'ofaanana siteerooli ow'omwaka guno nga gutandika eyali atiitiire nnyo. Musumba Ssekabira nga mugamba naye munnange lwaki tojja ne tuweereza Katonda? Naye ng'alimu omwoyo w'okutya. Bayibuli etugambye wano, Apostle Paul yagamba mutabani we Timoteyo nti kyenva nkujjukiza okuseesanga ekirabo kya Katonda ekiri mu ggwe. Mukama yeebazibwe. Abooluganda, ekimu ku bintu ebisobola okulemesa okuweereza Katonda ne weetya nga gwe Eva oyagala kubeera mabega wa kateni, amiina, ogikuba weekwese, gwe mwoyo ogw'okutya. Naye olunaku olwaleero, Julie Pretty, Mukama akwenye omukisa. Praise God members, Ampire Rona, praise God dear, webale kujja. Mukama yeebazibwe. Ekimu ku bisobola okulemesa oba okulemesa ekirabo ekiri munda mu ggwe ekyokuweereza Katonda, gwe mwoyo gw'okutya. Mukama yeebazibwe. Kakati kijja kutwalira eddala ggwe kennyini okikuze oba okiseesaamu otya nga weekutulako oba ng'osaba Katonda akulokole mu mwoyo w'okutya, mu mwoyo w'obutokkiririzaamu. Mukama yeebazibwe. Okutya abooluganda kuzaala ebintu bingi. Okutya kusobola okulemesa omukolo. Okutya, which book members I'm late? 2 Timothy omutwe ogusooka ogenda kusoma akanyiriri ak'omukaaga n'ak'omusanvu. Mukama yeebazibwe. Tugenda kugabana kusharinga bw'oba ng'olina obujulizi bwonna nga bukwatagana n'okutya, nkusaba osharinge wano naffe. Ekyuma kiwagala kyuma, mpagala nkuwagale, ekitiibwa n'ettendo biddire Katonda. Mukama yeebazibwe. Ntegeeza amazima g'otegedde, nange nkutegeeza amazima gentegedde, ogenda kulaba nga tunyumirwa obulamu. Mukama yeebazibwe. Abooluganda, kikwetaagisa gwe kennyini omuntu, gwe nazzi wa Siteera, okubaako w'otuula n'oseesa ekirabo ekya Katonda ekiri mu ggwe. Mukama yeebazibwe. Naye togenda kukiseesaamu ng'okyalimu okutya. Mukama yeebazibwe. Ng'okyalimu eŋŋombe egamba nze sibisobola. Mukama yeebazibwe. Era nze neebaza nnyo, waliwo abantu ababaddewo mu bulamu bwange. Omusumba Nsubuga Henry y'omu ku bantu abansomesa ne boogera ekigambo n'endokoka mu mwoyo w'okutya. Mukama yeebazibwe. Ekyokusooka nali mmanyi sisobola kutunula mu kamera, mbu nno nina ensonyi, naye ng'ekyo kyali kyakwekwasa of course, kati nga kyanyingira mu bwongo. Mbu nno nina ensonyi. Ekyokubiri nga ngamba mbu n'eddoboozi lyange bbi. Ekyokusatu nga ngamba nze bino ebintu sibisobola. Mukama yeebazibwe. Naye kyatwala Katonda
n'omuntu omu oba babiri okwogera mu bulamu bwange nabasosonkola obusobozi obuli munda munze ng'omusumba bw'atera okwogera munda mufe abooluganda mulimu ekyobwakatonda gwe nange tulina ekyobwakatonda tulina okuyitibwa tulina ebirabo yadde nga byanjawulo naye ekimu ku bintu ebiremesa ebirabo bino okulaba omukisa gwe mwoyo w'okutya Mukama yeebazibwe omwoyo w'okutya kaŋŋambe nti nno mwoyo mutemu nnyo ogukusobola n'okukulemesa okutuuka ku mmeeza kubanga bayibuli egamba nti ekirabo ky'omuntu kimuseguliza. Mukama yeebazibwe wano bayibuli egambye nti kyenva nkujjukiza okuseesanga ekirabo kya Katonda ekiri mu ggwe. Mukama yeebazibwe oyina emmeeza ezimu z'oyaayaanira oyina abantu abamu b'olengerako nga batudde n'ogamba maama abo baamala abooluganda baamala kukkiriza ne basaba Katonda ne beekunkumulako omwoyo w'okutya naawe olunaku olwaleero abaddeko okuyitibwa kwa Katonda nsabye Katonda nga bw'ali omulamu akuwe ekisa oyimirire mu maanyi n'obuvumu mu buyinza obukuweebwa eggulu ogambe nti nze saaweebwa mwoyo wa kutya ŋŋenda kuweereza Katonda wange omulamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Abooluganda okutya kusobola okutuula ku kirabo kyo okutya kusobola okukulemesa okutuuka ku mmeeza. Abamu muli wali mundaba era nga mumpuliriza Mukama yeebazibwe mu abali mu background. Waliwo amawanga gye muyina okugenda waliwo abantu be muyina okusisinkana naye nga muyina okumala okwejjamu okutya. Mukama yeebazibwe abamu nga muyina kumala kuweereza Katonda obereko ekituuti ky'oyimiriddeko oba ewantu w'oyimiridde oba ku luguudo w'obuulirira enjiri. Mukama yeebazibwe bw'oba oli wano ng'oli mubuulizi wa njiri nga muli mu butuufu okiwulira naye ng'okutya kukyaganya okugenda kukyakulemesezza okugenda ku street mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda w'amaanyi Katonda alokola abangi naawe akulokole mu kutya ogenda obuulira enjiri bwe waba nga weewali omukisa gwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bangi emikisa gyammwe muli wano naye nga giri mu kuweereza Katonda. Bano abantu be mulengera simanya be baani bakansiime baani waliwo ekiseera we baatuuka nga nabo batidde naye bwakeera ku makya ne yeegugumula omulundi gumu n'agamba ekijja kijje nteekwa okukola kye nnina okukola olwaleero bali wala nnyo era tubeegomba. Mukama yeebazibwe. Abamu muli wano nga muyina okutambula amawanga naye olw'okuba ebigambo bino ebyongerwa mu mawanga g'Abawalabu abantu basaddaaka sibanya batta abantu babatulugunya bane si buli muntu nti atulugunyizibwa. Mukama yeebazibwe si buli muntu nti atulugunyizibwa. Abamu mu mawanga g'Abawalabu amazima gennyini muyinza okuba nga mwasoma naye nga mu Bawalabu yeewali omukisa gwo gy'ogenda okugenda oveeyo ng'ogenda olanda mpola mpola. Mukama yeebazibwe n'olwekyo kyonna ky'obadde otidde Katonda omulungi ow'ekisa akunnyambire akulokole mu mwoyo gw'okutya mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Abooluganda waliwo omusajja Peetero. Omusajja ono Peetero yalengera Mukama waffe Yesu ng'ajja. Bw'alengera Mukama waffe Yesu ng'ajja n'amugamba Mukama wange nange nzije. Yesu n'amugamba ate kyekiganyo omunene wendi jangu. Bayibuli esomesa n'egamba abooluganda nti Peetero n'asituka agenda asisinkane Mukama waffe Yesu. Naye wakati mu lugendo ng'agenda n'ayambalwa omwoyo wa kutya. Omwoyo wa kutya bwe yamwambala Bayibuli egamba nti Peetero n'atandika okubbira era n'akuba omulanga ng'alaba asaanawo. Mukama yeebazibwe. Peetero gwe njogerako abooluganda yali musajja atambudde ne Mukama waffe Yesu ng'alabye ku Kristo by'akola. Aweebwe ekitiibwa abeera omulamu ennaku zonna. Peetero yali atambuddeko ne Mukama waffe Yesu ng'amulabye nga azibula abaziba amaaso
yali amulabyeko nga Yesu asabidde abantu ne batambula. Mukama yeebazibwe. Newulira omwoyo w'okutya kye yakola, yamwambala. Peetero n'atandika okubbira. Tolowo era kambabulira abooluganda n'ekino kankiiseewo. Omwoyo omutukuvu yeebale. Abooluganda, buli okutya lwe kubeera mu ggwe kukendeeza okukkiriza okuli mu ggwe. Mukama yeebazibwe. Ekigera kye ky'okukkiriza bwe kiba katugambe nti nno kibadde mu 8, okutya bwe kujja mu ggwe ng'okukkiriza kukendeera. Kyova olaba Peetero ng'olabye mukwano netwaga kwetereera mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tujjeeko akajjanjo n'alina okulaba enjiri, alina okulokolebwa, ate alina okusaba mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Wonna wooli Sister Rona, Katonda atereze network eyo. Amiina. Tuzeeyo. Peetero ekyamuleetera okutandika ng'atandise okubbira kubanga yatya. Okutya kukendeeza okukkiriza kwaffe. Okukkiriza kwo bwe kukendeera okubadde mu 8 ne kukka ne kutuuka 4 ng'otandika okwemulugunya. N'olwekyo owooluganda, kebeera embeera ki? Kagubeera omuyaga nga gufuukuuse gutya? Tokkirizanga okutya okureplacinga okukkiriza kwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Era netwaka eterere mu linnya lya Yesu. Tokkirizanga okutya okureplacinga okukkiriza kwo. Kubanga okutya buli level y'okutya buli lwerinnya waggulu. Level y'okutya bwe yalinnya waggulu mu bulamu bwa Peetero yatandika okubbira. Abantu abamu muli mu bintu obufumbo bwamwe buyinza okuba nga butandise okubaamu ebintu ebitategeerekeka naye nga kyava ku kutyako. Peetero okubbira yamala kwambalwa mwoyo wa kutya. Mukama yeebazibwe. Yamala kwambalwa mwoyo wa kutya. Omwoyo w'okutya n'akendeeza okukkiriza kwa Peetero. Kyovula Mukama waffe Yesu Kristo yamutuukako n'amugamba, gwe ow'okukkiriza okutono. Mukama yeebazibwe. Naye ng'okutya kwe kwakola ki? Kwe kwayambala Peetero. Agulumizibwa abeera omulamu ennaku zonna. Tugenda kusomako wano ne mu Yobu 3:25. Wagamba nti kubanga buli kyentidde kinjijjako. Mukama yeebazibwe. Okiwulize ekyo mukwano gwange nti kubanga buli kyentidde kinzijjako. N'ekyo kyenkankanira kijja gye ndi. Mukama yeebazibwe. Buli lwotya n'ebitaali kuwangudde bikuwangula. Omwoyo w'okutya Sitaani asobola okukwambaza okutya. Omukazi omulungi ennyo asaanidde okukwanira omusajja. Omusajja n'ajja n'akugambako ebigambo bye nga bw'abikugambye. N'otandika alabika asaaga, n'otandika okwetunuulira, n'otandika okwemoolamola, naye ng'ekituufu kiri nti omusajja avudde mu mmotoka yakukwanya. Naye olw'okuba Sitaani akwambaza omwoyo w'okutya, ogenda okulaba otandise okukola ebitasaana, oluusi n'ofubutuka n'emisinde. Mukama yeebazibwe. N'olwekyo abooluganda, tetwaweebwa mwoyo wa kutya. Peetero yatya, y'ensonga lwaki kye yali atidde ekyokubbira kyamubaako. Mukama yeebazibwe. Bayibuli egambye nti kubanga buli kyentidde kinzijjako, n'ekyo kye neeraliikirira kijja gye ndi. Mukama yeebazibwe. Peetero yeeraliikirira. Peetero yatya, y'ensonga lwaki yabbira. So singa yakibikkulirwa nti nze saaweebwa mwoyo wa kutya, ate Mukama bw'ayogera aba ayogedde, kati ekijja kijje ngenda kutambula, teyalibbidde. Ne Sitaani kyakola ng'akunyakulamu omwoyo w'obuvumu ng'akwambaza omwoyo w'okutya. Mukama yeebazibwe. Abaana abawala abandaba abampuliriza, muli mu mawanga g'Abawalabu, amazima gennyini nga mwali beddeyo ne mukyusa obulamu bwammwe. Ninga gwe Eva otambulira mwoyo wa kutya. Bagamba Abawalabu bakola bubi. Bagamba Abawalabu bakambwe ennyo. Kwegamba gwe n'otunuulira Mukama wo ng'olinga atunuulira omutujju. So ng'ate mambi si muntu mubi. Naye gwe olw'okuba omulabira mu mbeera ey'obutujju, omubi yakwambaza okutya. Naye mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, Katonda abeera omulamu ennaku zonna,
takuwangako mwoyo wa kutya. Muntu gwe Mukama yakuwa omwoyo w'obuvumu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Omusumba Nsubuga Mukama akwenye omukisa era akutwagalire akutuwangalize. Mukama yebazibwe. Tetwaweebwa mwoyo wa kutya. Waliwo ekyawandiikibwa ekitera okundokola ennyo. Bayibuli etusomesa n'etugamba nti mu buli kyonna temweraliikiriranga wabula ensonga zammwe zitegeezebwe Kitammwe ali mu ggulu. Mukama yebazibwe. Nze simanyi ki kyotidde, simanyi ki kye weeraliikiridde, naye nze nkugamba ekintu kimu nti Katonda ali naawe. Katonda yatandika omulimu mu ggwe mwesigwa. Mukama yebazibwe. Asobola okukola okusinga bw'olowooza, okusinga bw'okifumiitiriza, ate n'okusinga bw'osaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Katonda tatandika kintu kyatamalirize. Yakutwala mu ggwanga eryo era ogenda kumalako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Jjukira bwe mwali musaba visa bameka be bamma naye era ggwe ne bakuwa. Bameka basigala ku kisaawe Entebbe era ggwe n'oyitawo. Bameka bafiiriddeyo naye ggwe era omwaka omulambo ogumazeeko. Mukama yebazibwe. N'olwekyo omukwano gwange kyonna ky'obadde otidde, Katonda abeera omulamu ennaku zonna, akulokole mu kutya kwonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Waliwo omusajja omulala ono Peetero Paulo. Paulo Bayibuli eboogerako Paulo tiyatambulako na Mukama waffe Yesu. Paulo yali musajja Sawulo mu kusooka omusajja omutemu. Kati njagala nkubuulire, ekiseera kyatuuka Paulo yali yabikkulirwa nti teyaweebwa mwoyo wa kutya. Bayibuli eboogerako nti Mukama bw'amala okubalokola mu nnyanja ne basisinkana bannaggwanga ne babakola obulungi. Mukama yebazibwe. Bannaggwanga bwe bamala okubakola obulungi, mbu Sitaani nga bw'omumanyi bw'ayagala okweraga bw'ataggwayo n'obugere bw'obukyafu, ekyewalula ne kivaayo mu buti bw'omuliro ne kyerippa ku mukono gwa Pawulo, mbu era nakyo kyerage nti kyazze. Mukama yeebazibwe. Naye olw'okuba Pawulo yali yabikkulirwa nti nze saaweebwa mwoyo wa kutya, abooluganda, ensonga lwaki ekyewalula tekyasobola kulemera ku mukono gwa Pawulo kuba muli munda mu ye mwalimu omuliro. Mukama yeebazibwe. Peetero abbira lwakuba yayambalwa okutya. Pawulo ataatambulako na ku Yesu, ataalaba na ku Yesu ng'akola ebyamagero, eyali omusajja omutemu nga atigomye ekkanisa, ekyewalula tekyasobola kumutta kulemera ku mukono gwe, kyekunkumulako yakikola bw'ati ne kigamba owange ewammwe waawo. Mukama yebazibwe kubanga muli munda mu Pawulo temwalimu mwoyo wa kutya. Singa Pawulo yatya ekino ekyewalula kyali mukozeeko obulabe. Mukama yebazibwe. Naye munda mu ye temwalimu kutya, munda mu ye mwalimu omwoyo w'obuvumu, ng'agamba nti eyatandika mu nze omulimu omwesigwa ayina gyanzija ate ayina gyantwala mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Wamma naawe Katonda yakutandikako omwesigwa, kyonna ky'obadde otidde si nsonga kifaanana kitya, naye Katonda agenda kutuusa gy'olaga mu linnya lya Yesu Kristo. Wabeereyo Katonda gw'abikkulira ebigambo bino, oyogera ebigambo eby'obuvumu nti yadde maaso gange waliwo ennyanja naye yatandika omulimu omunze mwesigwa, nina gyendaga ate nga nteekwa okutuuka mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Abooluganda, waliwo abantu nga muli wano wayayananga n'ogamba bannaye nafunayo ka poloti, Katonda n'akuyamba n'ofuna poloti, naye kaakati omubiri gukuwedde, ennyama ekuwedde ku mubiri, okuzimba kukufuusa okuzimba. Abooluganda, Katonda akuwadde ssente eziguze poloti,
asobola okuzimbira ennyumba. Totya, tokengentererwa, toggwa mu maanyi, sigala ng'okkiriza Katonda, sigala ng'omusaba, eyakutandikako mwesigwa, eyaggulira poloti eyo n'ennyumba asobola okugizimba. Bayibuli emwogerako ng'egamba nti ye Katonda w'abo bonna abalina omubiri, tewali kisobola kumulemerera. Mukama yeebazibwe. Bayibuli emwogerako ng'egamba nti ensi eno n'okujjula kwabyo byonna bibye. Buloka zonoonya, Mukama yazirina. Plani y'ennyumba gy'olina, Mukama agenda kugizimba. Oba atya tazzaayo kigambo kye. Yagamba nti mulizimba amayumba n'ogasulamu ne mugasulamu. Mukazi gwe, musajja gwe abadde yeeraliikiridde olw'ennyumba tennaggwa, tonnafuna bikozesebwa. Katonda nga bw'ali omulamu asooka akulokole mu kutya, kubanga okutya bwe kubeera mu ggwe kujjawo n'olabira ddala nga tokyalina na kkubo ly'olaba. Mukama yeebazibwe. Ng'olaba ng'amakubo gonna amaggale. Neddiru bwe bagireeteyo okufunamu ssente, ogamba oba ate bwe naaziteekaawo maama oba zigenda kufiiramu. Katonda tiyakuwa mwoyo wa kutya, wabula omwoyo w'obuvumu. Nkuzzaamu amaanyi. Mukama yagamba Joswa nti omuweereza wange afudde, Musa, naye mala okuddamu amaanyi ogume omwoyo. Mukwano gwange, ekiro kya leero Katonda nga bw'ali omulamu akule bukole mu kutya kwonna, okubadde kwambadde omubiri gwo, okubadde kwambadde ebirowoozo byo, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Oyinza okuba ng'oli wano ng'obadde otunula sayidi ne sayidi ogamba bannaaye eno wazibe n'eno wazibe, naye Katonda omwesigwa agenda kutemera ekkubo. Bw'oba otidde nnyo n'ekiddako oba tosobola kukiraba. Mukama yeebazibwe. Bw'oba otidde nnyo n'abaali kuyambye tosobola kubalaba. Bw'oba oyambaziddwa omwoyo w'okutya, Peetero bwe yali ng'ayambaziddwa omwoyo w'okutya yeerabira n'okwerabira nti omuyinza wa byonna, eyazibula abantu amaaso, eyakaza omukazi ekikulukuto, eyaliisa abantu enkumu mu ddungu. Mukama yeebazibwe nti yamuyise. Yeerabira n'okwerabira ekyawandiikibwa ekigamba nti bwe mulibeera mu mazzi amangi tegali basaanyaawo, n'omuliro teguli basaanyaawo. Lwaki byonna yabyerabira? Kubanga yayambala omwoyo w'okutya. Abooluganda, omwoyo w'okutya bwakwambala weerabira ne Katonda ebirungi bye yali akoze. Mukama yeebazibwe. Omwoyo w'okutya bwakwambala n'omwami wo bwerabira nti alina ekirungi kye yali akkoledde, n'otandika kumusalira busalizi misango kubanga bakugambyeko omwami wo biri bwe biti, omukyala biri bwe biti ne bwe biti. Mukama yeebazibwe. Nenga ekyo kyonna kireetebwa mwoyo wa kutya. Nsabye Katonda omulungi ow'ekisa akulokole mu kutya kwonna. Simanyi ki kyonna ky'obadde otidde, naye nze nkugambye nti Katonda tiyakuwa mwoyo wa kutya. Actually, ekintu kye bayita okutya kibi ne mu maaso ga Katonda. Bayibuli ekigaana. Kyovula Bayibuli etukubiriza nti mu buli nsonga yonna tetweraliikirira, wabula bye twagala tubitegeeze Katonda. Kakati biki bye weetaaga? Jangu tubitegeeze Katonda mu kaseera kano. Mu ddakiika ezisigaddeyo tugenda kusaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Biki bye weetaaga? Katonda atuukiriza okuyaana kw'omutima gwo mu linnya lya Yesu. Mulooza sikomye wano, nabadde waakwogera ku nsonga bbiri naye obudde ne bunkwata. Omulundi ogunaddako tugenda kwogera ku mirembe gya Katonda. Nabadde njagala bwe tumala okusiguukulula omwoyo w'okutya tusabe emirembe gya Katonda gibugaane mu ffe, naye obudde tebutusobozeseza. Abooluganda, Bayibuli esomesa n'egamba nti tetweraliikirira, wabula mu buli nsonga yonna tugitegeeze Katonda n'okwebaza. Oyo akola nnyo okusinga bwe tulowooza n'okusinga bwe tufumiitiriza, mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Taata Kabaka w'abakabaka, tukwebaza olw'ebigambo bino by'oyogedde n'obulamu bwaffe, by'oyogedde n'emmeeme zaffe. Ogulumizibwe ayi Kabaka w'abakabaka abeera omulamu ennaku zonna. Abakyala b'ensaba nabo awamu n'abaami abandaba abagenda okujja n'abo abawuliriza Mukama
waliwo abamu kabaka w'abakabaka ng'omubi yali yabambaza omwoyo w'okutya nga n'amakubo mwe baaliise omwalivudde obugabirizi nga Mukama tebakyabiraba naye akawungezi kaleero ekiro kyaleero Mukama nsabye omukono gwo ogutalemererwangako gubalokole mu kutya kwonna byonna bye babadde batidde Mukama Taata balokole bambulule basumulule balokole mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu basumulule mu kutya kwonna kabaka w'abakabaka Bayibuli esomeseza n'egamba Mukama nti tuleme okweraliikirira tuleme okutya wabula ensonga zonna buli kye twagala Mukama tukitegeeze gwe Katonda omulungi omwesigwa mu linnya lya Mukama wange Yesu abantu bano Mukama waliwo abalwadde ng'ebirwadde Mukama bibadde byabambaza okutya abamu baweereddwa biripooti Mukama biripooti by'abasawo nga batidde Mukama bamanyi bagenda kulekawo abaana baabwe mu linnya lya Mukama wange Yesu Kristo omwana Katonda omulamu kabaka w'abakabaka gwaze ennyama ku magumba Mukama abantu bano Mukama bazzeemu obulamu mu linnya lya Yesu kyonna ekibadde ekikutta obulamu bwabwe ebyo ebirwadde ebisanyalala amagulu nsabira oyo omuntu Mukama ayina okugulu Mukama nga kusanyalala buli kiseera mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu kyonna ekibadde kikukwata okugulu okwo ne kusanyalala n'obeera nga tokyasobola kutambula mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tukikolimira tukikaza mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu omukono gwa Mukama ogutayimpawangako gukulokole gukusumulule guwonye okugulu okwo kyonna ekibadde kigenda okuddirira tekigenda kubaawo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ayi Taata kabaka w'abakabaka abantu bano bensaba nabo Mukama waliwo ayi Katonda wange omulungi abamu babadde batidde lwa byanfuna Mukama abamu beetaaga ssente Bayibuli ekwogerako ng'egamba Mukama tiyegwe nannyini feeza ne zaabu era ensi eno Mukama n'okujjirwa kwabyo byonna bibyo Mukama waliwo abeetaaga eza renti kabaka w'abakabaka waliwo abeetaaga school fees abaana banatera okukola ebibuuzo abamu naye nga Mukama abazadde abamu tebannafuna fees z'abaana Mukama ekyo nga kibatiisizza bagamba abaana baffe bagenda kubagoba ku masomero bagamba tugenda kubeerawo tutya naye Katonda omulungi omwesigwa wayogera mu kigambo kyo n'ogamba Mukama nti abaana baffe Mukama balisomesebwa gwe leeta school fees Mukama w'omusajja oyo school fees Mukama w'omukazi oyo school fees Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ayi kabaka w'abakabaka baka abantu boggulirawo enzigi Mukama mu linnya lya Yesu enzigi za ssente Mukama enzigi ez'emirimu enzigi ez'essanyu Mukama waliwo abadde babulwa essanyu Mukama waliwo abamenyeka emitima Bayibuli ekwogerako ng'egamba nti obeera kumpi Mukama n'abo abamenyesa emitima sisinkana abantu abo Katonda wange oyunga emitima gyabwe ozze bujja ebirowoozo byabwe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tereeza obulamu bwabwe Mukama balokole mu kutya Katonda wange ekyo ekibadde kimukumbisa omutima Mukama nga ne bw'akiroozaako omutima gumukuba mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Taata kijjeewo gwe Katonda eyayawula ennyanja n'ekino kijjeewo ekibadde kyeraliikiriza omukazi oyo mu linnya lya Yesu ebbanja ery'Omukama eribadde lyeraliikiriza omukazi oyo ebbanja lya banka Mukama ebbanja ly'ebibiina Mukama Taata musasulire ebbanja eryo Peetero bwe baali bamukutta omusolo Mukama Bayibuli ekwogerako ng'egamba wasasula omusolo gono ogwa Peetero kabaka w'abakabaka ssente ze zasasula omusolo zaava mu kyennyanja kabaka w'abakabaka Peetero yali takimanyangako ne mu nnyanja mubeeramu ssente kubanga oli Katonda akola ebyewuunyisa mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu n'abantu bensaba nabo Mukama abamu tebamanyi wa ssente gye zigenda kuva naye Mukama gw'omanyiyo nsabye ozibasasulire waliwo abeetaaga eza renti Mukama basasulire renti Mukama waliwo abeetaaga okumalayo amataka gaabwe Taata basasulire ettaka lyabwe balimaleyo waliwo abeetaaga okumaliriza amayumba Bayibuli esomesa n'egamba Mukama nti emikono egyakitandika gye giri kirimaliriza Mukama buli muntu gwensaba naye kabaka w'abakabaka ng'alina kye yali yatandika Katonda omulungi omwesigwa muwanirire Mukama muwe obugabirizi Mukama asobole okukimaliriza bwe ba bizinensi Mukama agiguse Katonda wange abalina projects Mukama zibawanirire Katonda wange basobole okumaliriza projects ezo Mukama abeetaaga okukola emirimu egy'enjawulo Taata leeta ssente
mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Taata tukukwasa abaana baffe bonna Mukama, naddala abali mu kukola ebibuuzo mu kaseera kano. Omwoyo wa kutya oluusi abalumba Mukama, ne beerabira ne bebasomya Ayi Katonda w'aba Katonda, ne Bayibuli ekwogerako ng'egamba nti yeggwaawo amaanyi abazirika Mukama, yeggwaawo amagezi Ayi Katonda w'aba Katonda, balokole mu kutya kwonna. Abaana bonna gye bali, besimanyi gye bali naye nga ggwe Mukama obamanyi, omanyi adresi zaabwe Mukama. Omukono gwo gutayimpa wangako gugende gubalokole mu kutya mu linnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Okutya okwo okubambala ne beerabira bye basomye mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mukama ke bagenda okukeera enkya okukola ebibuuzo Katonda wange nga bafuuse bantu bajja, ng'obwongo bwabwe bufuuse bujja. Ayi kabaka w'abakabaka, kikolera abaana abo Mukama abambali b'omwoyo w'okutya nga bagenda okukola ebibuuzo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tunakugulumizanga Mukama, tunakusinzanga gwabeera omulamu ennaku zonna. Webale Katonda omulungi kubanga bwe tukusaba owulira mu linnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kitange omwesigwa, waliwo abantu abali wano Mukama nga balina bye baagala okutandika naye nga batidde. Ayi Katonda omwesigwa, sooka obalokole mu kutya kwonna Mukama. Ekiro kya leero kitange omwesigwa obasisinkane obabuulira Ayi kabaka w'abakabaka, waliwo abasajja abalina omulwadde Mukama wange. Bayibuli ekwogerako ng'egamba nti wali mu kizimbe naye ng'abantu bajjudde Mukama, ne bafuna idea ne bakuba ekituli waggulu mu nnyumba ne bayisaamu omulwadde waabwe mu linnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. N'abantu abali wano Mukama abali confused nga bamanyi kiki bagenda kukola Mukama, bategeeze ensonga eyo, bategeeze idea eyo, bagaziyirize okumanya kwabwe, bamanye kiki balina okukola mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Muntu gwe abadde ali stressed, ali stranded nga tomanyi kiki kyakuddako, oyina akasenteko naye nga tomanyi kiki kyakukakolamu. Katonda eyawa abasajja bali idea ne bakuba ekituli mu nnyumba, ye Katonda omu gwe nsaba akunsisinkanire akubulire ky'olina okukola mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Teweerabiranga okudda obujulizi okuwa obujulizi kubanga Katonda gwe tusaba awulira. Ekiro kya leero nsabye Katonda ayogere naawe. Bw'obanga okuyana kw'omutima gwo kukola business naye nga toli sure, Katonda akunsisinkanire akubuulire business gy'olina okukola nawa gy'olina okugikolera mu linnya lya Mukama wange Yesu. Akulagirire n'ebintu gy'olina okubijja n'engeri y'okukolamu obulungi business yo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kyonna ekibadde kikutiisizza Katonda akikulokolemu ekiro kya leero mu linnya lya Mukama wange Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda. Abantu bengenda okusembayo okusaba nabo be bantu abali mu mawanga, abali mu Mawalabu, abali luddawa, naye nga gye muli mutiddeyo temumanyi biki biddako, temumanyi oba babajjayo mu mawanga, temumanyi oba empapula bazibawa, temumanyi oba bomalako contract. Abooluganda, Katonda eyatandika omulimu mu mmwe mwesigwa. Bayibuli egamba nti emikono egyakitandika gye giri kimaliriza. Katonda eyakuyisa mu bwengula ekinyonyi ekyo ne kitayabika, ennyonyi eyo neetayabika, ennyonyi eyo neetayabika nga tetuulidde ennyonyi endala nga zaabika ne zibulira eyo. Ye Katonda gwe nsaba ekiro kya leero asooka akwambaza omwoyo w'obuvumu mu linnya lya Mukama wange Yesu. Bw'obanga ogenda ku ofiisi eyo, Katonda akwambaza omwoyo w'obuvumu. Bwana akwambaza omwoyo w'obuvumu n'ebigambo ogenda kubifuna ebyokwogera, abagenda ku interviews z'empapula na byonna mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Katonda asooka akulokole mu kutya, akwambaza obuvumu, onaagenda okuddamu ebibuuzo bye bakubuuza nga bo bennyini be balina n'okukwegayirira mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Eriyo nammwe abagenda okusaba emirimu, Katonda omulungi omwesigwa asooka abalokole mu kutya mu linnya lya Mukama wange Yesu. Ogenda okuyingira mu room ya interviewer akuweerewo omulimo kubanga oli sharp. Ekiro kya leero nsabye omwoyo omutukuvu akukolemu omulimo, akulongoose, akwambaze omwoyo w'obuvumu ku makyokeere ng'oli kitonde kijja mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo
omwana wa Katonda omulamu abaagala obufumbo obutukuvu abali mu relationship naye nga temuli sure temumanyi mubivaamu temubiriimu mu linnya lya Mukama wange Yesu Kristo nammwe Katonda abasisinkane. Waliwo abantu abali wano naye ng'ebintu mutya okubiyingiramu. Katonda mwesigwa ate era ye yakola obufumbo. Abansisinkanire abalokole mu mwoyo w'okutya mugende mufumbire muzaale abaana mwale mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Abooluganda Mukama weewe ekitiibwa tugabanye ku mwoyo w'okutya. Omwoyo w'okutya talina kyakwongerako okujjako okuzimbulula okujjako okufiiriza. Omwoyo w'okutya talina kyakwongerako okujjako okukozesa loosi. Buli lw'obeera ng'otidde otambulira mu loosi. Lunaku lumu nagenda okuweereza naye nga ntidde nnyo n'akazindalo katakanve mu ngalo kagweri. Si lwakuba nti sayina kukkiriza, si lwakuba nti sayina kuyaayana kuweereza, naye omwoyo wa kutya natuuya n'engalo kye nakola akazindalo ne nkakwata bwe nti. Ne ngamba Mukama ndokola. Nange obuvumu simanyi gye nabujja ekyawandiikibwa ne kintuukirirako nti tetwaweebwa mwoyo wa kutya okujjako omwoyo w'obuvumu. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nsabidde mwenna abagenda okukola emirimu, abawummudde ekiro kya leero naye ng'enkya mugenda kukola mirimu, Katonda abasisinkane. Bayibuli emwogerako ng'egamba nti anyweza emirimu gyaffe. Katonda anyweza emirimu gyammwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Na buli kye mukwatako Mukama akirabye omukisa. Byonna bye mubadde mutidde Katonda abawa obuvumu mugende mukole emirimu mu linnya lya Yesu. Waliwo abantu nsimanyi wawooli oba ogenda kujja oba kwoli naye nga buli kyokwatako kyatika. Ogwo omwoyo gw'okwasa, ogwo omwoyo gw'okufiirizibwa mwabali mu mawanga g'Abawalabu ekyo ekyakulumbye ekyo ekyokwasa yasa ekyo ekyokufiirizibwa ekyo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nkikwambula mu ngalo zo na yonna gye kyasimbye amakanda. Kati otidde n'okutya buli kyoyagala okukwatako owulira okitidde naye Katonda abeera omulamu ennaku zonna akwambulula ekyo ekyayambadde engalo zo wamma ogenda okola emirimu gyo. Toddamu kutya kubanga tewaweebwa mwoyo wa kutya wabula omwoyo w'obuvumu. Katonda omulungi aweebwa ekitiibwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Toddamu kutya, toddamu kukengentererwa, ddamu amaanyi, guma omwoyo. Mukama mwesigwa eyakutandikako omulimo muggwe mwesigwa ate ng'agenda kugumaliriza. Yongera okuseesa mu kirabo ekiri ku bulamu bwo, Katonda agenda kirabya omukisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Abayaayana okuweereza bw'oba owulira ng'olina street gy'oyagala okugendako naye ng'otidde, sooka oweererezeko ku street endala. Bw'oba kugobayo gendako ku Jinja Road, Katonda ajja kuwa omukisa. Eyo nno gy'ogenda okusangira abantu abalina amagenda go mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mukama yeebazibwe. Okujjako nga waliwo alina prayer request giweereze tusabe. Bw'oba tosobodde giweereza ano nsabye ogiweereze mu inbox yange tugenda kusaba ffenna. Katonda agenda kunkolera bulungi. Ababaddeko mwenna abasharinze vidiyo eno Sister Kiwummulo, Musuma wange Ssekabira, namwena abali mu background ndabako Brother Daniel Binzi Kamale. Mukama abawe nnyo omukisa. Batandise naffe era nga tukomekerereza wamu. Katonda abawe nnyo omukisa. Nzikiriza nga waliwo omuntu ayambiddwa, nzikiriza nga waliwo omuntu asumuluddwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Katonda abakize omusana mu byonna bye mukola mu linnya lya Yesu Kristo. Buli area y'obulamu bwammwe baddemu enzikiza Katonda ajakizeemu omusana mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Buli wabadde ekizikiza oba kyandwadde oba kyabbanja oba kyamutawaana ki, Katonda akwakizeemu omusana. Omulundi oguddako tujja kugabana ku kigambo kya Katonda ekiyitibwa emirembe gya Katonda. Kye tubadde tulina okugabanako leero kyakubiri nga bwe tuva kutya tusabe Katonda atuwe emirembe gye naye omwoyo omutukuvu bw'atyo bw'asiimye. Abanjagalire nnyo Mukama tujja kuddamu Katonda nga bw'ali omulamu olunaku lw'abaana asiimye. Amanya bampita Stella n'obuwombeefu obungi. Mukama abanjagalire.